Bangambye nti I should act my age. Oli angambye Jojo you should act your age. Je myaka emeka ekyo. Je myaka emeka. Nkulabikira nti ndi wa myaka emeka. Jojo act your age. Age ki? Age ki? Mbalamu comments mutuvuma no tuli bakadde kando kankubulire gwe nno ku comment gonkulabye kutulidde wena ofanana nganze. Ofanana nganze sokola bekiria copy. Dabakiria copy. Dabakiria copy. Gwera bakiria copy. Akatekene kamera wa. Tuteko mwe tuti. Asokala bulungi kiria copy. Dabakiria copy. Gule ekizigo jangu mu clinic koleko cellulite tumugobe stretch marks tuzigobe kuwe ekizigo wesigo onyirire. Oluzinga weight ugende ko mu kajimo otoninge sokulabe. Sokulabe. Munagamba tuki. Oje okole cavitation tutule bina. Bina lilikiria katugamba act my age. Act my age. Age chi. Age chi. Act my age. Mutu ina ko nnuku kwa kati twera bidira. Oli myaka 2 ne wonna omubiri gukulukuse. Temukola dugiro temwefaako mulyanga emwagala olyanga agenda obulya mu nsi y'olukwe ne kati oli mu comments otunyigira kati Yeyambudde kale mugende muyombe. Yes, everything is clear. Buli kimu clear. Act my age. Sijja kwakitinga myaka gyange temunkoye. Ndiye no ndi mukweyagala. Kola sente kola omubiri ya sente yambala kati twambala n'onyumya ngane wonne bobo yambadde ndawe yayo onyumiramu. Ngane bo yambala ndawe yawo onyumiramu katugenda ku beach ne tulagawo. Onsanga ku beach ngansazeewo mpitawo. Fa beetala wali ku beach tukiba ku drink tetutuula. Nego ino okusirako kaleesu okweka ebisedulite byo akabina konna kajjudde mugabala bebbine lirikiria. Jangu mu clinic koleka ebyuma mbirina foto kulira ennugu mubere mu comments nga muyomba. Ebyuma bwe biri kola sente we yagala omubiri go. Tolina sente bakomanyi. Kati kokola sente weteke mu sente zokulabiki. Ne muda mu comments ne modumi omutwe. We work hard in silence ne results mujaziraba. Results mujaziraba leza na mubaleetera. Jangu tukolereze enkoba zibekirya labenkwawa temuliko yakakulamu. Labenkwawa temuliko yakakulamu tukolereza tujemu obwoya bonna. Nkolereze no mu bikini obenga tobutuka wenna. Bikini y'omuntu ino kulabika bweti. Eno ye bikini. Oje kole stretch marks akabina ne cavitation. Bina libenga lilikiria. Nguyambala katunga kanonge bina lilikiria lilijude guju. Kukolole ekisambi. Then ogenda okole squat. Ogenda okole squat ogatewo. Nebyo okuddamu tugamba act your age. Tuli mu myaka gyakweyagala kola sente weyagale weteke mu sente. Ebyuma ze nabikola nze neefaako. It's not my fault wabwe teweefaako nze neefaako. Nkola omulimu ogwo kwefaako nazala abaana namala kati nkola mubiri nyumire engoye konna keetekako ninga manikiri sokola be size kolage side view sokola be size ninga maniki ni buli kinyambala nyuma buli kimu kiri tight. Yakole cavitation tight ninga bina lili tight gwe bina lili tight. Sibina ibina ya mwebiyika tumbavu act my age. Here act my age for what? Sure, sina plan ya acting my age. Plan ya kuchakala ya kulya bulamu kunonya sente kweyagala. Kati mugenda gamba wekubye makeup bambi nedda. Kano ka lip therapy. Okalaba kano. Kabera ko unaku wonna ka lipstick kange. Avien lip therapy. Then wesige ekizigo. Wesige ekizigo. Olajja gamba kotono mulali. Clear. Olabako ekintu nesize bizigo nenyirira. Wes act your age kati kanekoleko and I go act my age mu nyesente ninga mu plan zo kole fujo ku app zino sigena ku acting my age ngena kuba kole fujo pakalast tuchagena mu kibala mtu gamba act our age kulabikiranga mama yalabika wata bekikati balabika bwe bati. Ulieri oli mukulya mmero ninga entumu yalo modina mukale mutumanyira. Mumanyira abana basobola kwambala bikini go so kwambala bikini gwe no kale no yitawo nabagwe size